dako kudeota TV yako tusi wako. Uchapa Geno Enterprises mchukubwa kurafiki building eduka namba 3. Haba kutusako Prestige Margarine, Nala Instant Noodles, Lanzo Bathing Soap, Omsawen Susuzabo Makago, Jama Soap, Sabuni Wechitori, Asinge Nsanji Zino, Toss Detergent, Sabuni Wabunga Yuza na Atukuliza Umuroza Rumuru Ka. Hatena Rekaka Uwaka Runji Mungwezo, Hulunakuruo na. Rinsine Oil Buto Yeka, Gwalino Kukozi So Kufumbe Vyo Kuliabyo na. Anti Tali Masavu Gadetamu Gejo, Kasuku Tiri, Chapa Mandashi, Chapa Glycerin, Tipi ya Neptune, Nechibiliti Cha Solio. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi min ash-shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdata min lisani yafqahu qawli. Omunja tulaba ku Delta TV. TV ya Fenganzi. TV ya Forubedda. Etuzamu amanyi kuba yegamba Delta TV tukole. Kiriza amachagorwa lero kulamseko nechilamso echemirembe echesanyu echesubi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kadde kekano tuba tutuse ku program ya fe eyaddaku atukutusako ebigambo bya Katonda tukutusako embeera butya omuntu woyino kubeera butya omuntu woyino kutambula ne banno n'ebirala ebyenjawulo. Programu ya feno eyaddaku mu mwezi gwaffe guno gwa Ramadan gwenkakasa ennaku zize zigenderera ng'ennaku wenjogerera akaseera kano zetusigazzaayo zentini ennyo kuzikulembedde. Awo enjagala okubuuliza ekibuuzo, Ramadan yona atambudde obadde otya? Nkolagana yeri etya? Biki byoyongeddeko? Biki byotereezezza? Biki? Nabwe kiteekyo ekibuuzo kibeera kikulu era bwe njagala okulekera ansa gwe kennyini gwamanyi butya bw'otambudde mwezi guno ogwa Ramadan. Programu yaffe olunaku lw'olwaleero, ekiro kyaffe eky'olwaleero, tugenda kutambula ne mukadde waffe mukwano gwammwe gwe mubadde mubuuzizza akabanga nti Sheikh Ngaludeo tukyalirako. Alhamdulillah, ekiro ky'olwaleero tumuyina Sheikh Yahya Sultan Seganga. Olunaku lw'olwaleero ekiro kyaffe ddaakuyo gy'oli okulya akaseera kano eyakazuukuka Sheikh gwe tugenda okutambula naye. Azuukuse, tegeeza abatannazuukuka wagambe nti Sheikh atuuse era programu etandise. Bannaffe abachapa Geno Enterprises abasangibwa mu kikuubo edduuka namba 3 ku Rafiki Building ebateekamu ensimbi era be bafuba okuba nti programu eno ebeerawo, programu eno etuukawo, programu eno eyimirirawo. Bannaffe abo naffe tubeere balungi mu kubawagira, mugula ebintu byabwe, mu kubyongerayo, mu kubitegeeza abantu ababadde batabimanyi mu mbeera ey'okuba nti bwe tunaaba tukoze bwe tutyo ate naffe programu eno ejja kuba eyimirira obulungi ne programu endala ezaddaawo. Bannaffe batukolera Linsan ono Buto, batukolera Kasuku ne Tiri ogwo mzigo, batukolera Prestige waggulu awo olaba nodozi za Nara Instant. Nodozi nungi ate zijira mkalungo kankoko. Nyangu za kufumba kuba zetagenda kikatano zokka ziba zimaze okutekewa tekewa. Mukirize nsabe Sheikh atuwe kusalamu then insha Allah atutwale mu ntanda n'ebyo byatuleetedde ekiro kyaffe eky'olwaleero. Sebo Sheikh, saba otubuulize kuba tulaba. Abatulaba mwina, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Abalungi bana abatulaba, batukola bulungi, bamanyo tukubira mukusimu. Na bebaza nti alhamdulillah, bigambo bya Sheikh twabitegeera. Biba batategedde ebiseera ebimu tumanyi okugaziyamu uko, bwe baba tukkiriza. Kuba mu mbeera zange sitera kwagala gaba namba ya muntu nga simutegeezezza. Sheikh yabadde ayogeddemuko bw'ati kyabadde kitegeeza ki? N'ogezaako okutangaazaamuko ne amasimu agasinga gabeera gakwebaza nti bannange mwebale
Jaza Sheikhe. Alhamdulillah tusima banange mwebali kwebaza ate mwebali kusima. Chetubasaba kutusabira dua nungi, kutusabira bulambulungi, kutusabira Allah tuwa amanyi na umutimu wa kuwagala okuweleza. Sebo Sheikh. Nga tumazo kubuza kubatulaba. Ramadhani eno engeri gye zze etambula. Bigambo bingi bibadde bijja byogerwa mu bawali mu ab'enjawulo. Abamu nga batutegeeza adhikari zino ze twogera mu Ramadhani. Zizennyini. Zogeddwako ebigambo bingi. Abagamba nti bannange akakalaadi katuufu bannange tukoogere. Abalina bagamba ebyo bigambo tebiriyo. Era abawuliriza baffe, abalabi baffe, era obusimu ne babukuba nti bannange lwaki naffe temutangaaza ensonga eyo, tuyina kukola tutya? Amatenda malungi agogerwako mu butuufu bwa Allah subhanahu wa ta'ala, okusaasira n'emirembe ebeerewo ekitiibwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kakasa mu mutima gwange era njatuzaana olulimi lwange nti twali kisinzibwa mu butuufu okuggyako Allah subhanahu wa ta'ala. Omu yekka atagattibwako kintu kyala kyonna nakimu. Era nkakasa mu mutima gwange ne njatuzaana olulimi lwange nti Muhammad sallallahu alaihi wasallam muddu wa Allah era mubaka we. Ebigambo eby'ebbeeyi byamazima tebikubagana bibiri mu Qur'an entukuvu ekitiibwa n'omulungamu obwannamaddala ze hadithi za Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam entuufu. Ebigambo n'ebikolwa ebisinga okuba ebibyennye mu ddiini bibizuule muyo olw'ensonga nti bibeera bigunji ate nga byabuguze awamu n'ekyo nga bitwala bantu mu muliro. Muti Allah subhanahu wa ta'ala mu butuufu bw'okumutya temutuukibwangako kufa okuggyako nga muli abasiraamu abannamaddala. Abange mu abantu muti mulabirizi wamwe Allah oyo eyabatonda nga bajja mu mwoyo ogumu bwatyo n'atonda mukyala waago n'azaalukusa okuva mu gyombiriri abasajja bangi n'abakyala. Muti Allah oyo gwemusabirigana ku lulwe Allah kuva dda nga mutunuulizi gye muli. Abange mmwe abakkiriza muti Allah era mwogerenga ebigambo ebituufu. Allah balongooseza emirimu gyammwe era basonyiwe ebibi byammwe. Oyo yenna agondera Allah subhanahu wa ta'ala n'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam aba yeesiimye olw'essimu olunene. In fact ebigambo nabbi byayogera nga atannaba kutandika kwogera hadithi ze. Naye ate aye yeesembyeyo agamba ate nkutteko nnyo. Agamba wakulu qawlan sadida. Agamba okwogera ebigambo ebituufu. Ate kikuviirako Allah okusonyiwa amazambi. Ate n'okuwa mugamba barakati ez'enjawulo. Nze ebbanga lye mmaze mu buwalimu problemu eri mu buwalimu agamba okupapa abawalimu bapapa mu mbeera eyoko gamba oba baba bakita kujja sho ebintu tubyetegereza kimala ne tubibuukira abantu babibuukira baga batukana gamba ekintu ekiriko ebintu bingi tamara kukitegeera. In fact okay ali sayinza okujjanga nafu ate nga sinfu walo hadisi mawu walo ne hadisi dhaifu kati naba wali mu benyini tasobola kwawula wakati wa hadisi eri mawu na hadisi eri dhaifu. Ate nga wali mu abo ate nga basoma hadithi gamba notunuulira n'ogamba nakungeri mukiwalimu n'ogamba then n'ekirala oluvannyuma nti hadisi ayinza okubiranga nafu naye ate nga erina hadisi endala ezigwa amaanyi gamba neva mu daraja ya dhaafu negenda mu daraja erya hasan. Kakati nabyo ogenda okulaba nga omuwalimu nabyo tabimanyi tabyetegereza n'agabattukana nayogera ebigambo bingi. Naye kansooke ne hadithi eno eri mu Bukhari seko yinza okugiwandiika ogamba abantu hadithi eri mu Bukhari 8:41 hadithi 8:41 hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma akhbar anna yagamba
أن رفع الصوت بالذكر حين ينصرف الناس من المكتوبة كان على أهل النبي صلى الله عليه وسلم. حديث البخاري. بخاري. وطلب رنانا أنا مهم. نبغي نقول مستر جوجو نموذجا. تجارة حديث يا ابن عباس اللي مو بخاري رنانا أنا مهم واجوكوا. نمرزوم. أجمع إن رفع الصوت. بصحابك سترى ملوز بذكري قبلت أذكاري حين ينصرف الناس من المكتوبة قبل ما زوك ساري صلاة الصبح نبهر الناس للمغربي كان على أهل النبي صلى الله عليه وسلم إيه يديهم كلهم من بيقول نبي abantu okusitula amaloboozi nga baleeta azikaari oluvannyuma lw'okusaala essola eya subuhi buhuli asuli magharibi ne isha eyali enkola ya nabbi akyali kimanyiddwa era omuzizi gwa nabbi gwali mufunda nga basaalira wabweru bangi okusinga abali munda kati bano ab'ebweru tebaategeera nti essola ya nabbi ewedde okujjako azikaari zino ezaaleetebwa mu lwatu ate muddoboozi erya waggulu abaali wabweru era ibuni abbasi agamba nti wano ng'akomekkereza waqala ibuni abbasi kuntu alamu idha nsarafu bidhalika idha sami'tuhu tinze okutegeera nti no essola ya nabbi ewedde bwe nawulira azikaali nga zireetebwa mu ddoboozi ery'amaanyi kati ffe abazze ekikere ne tujjuza essola oba naffe ne tutoola ssala au gatutegera nti haye tegera ni sura ya nabii sallallahu alaihi wasallam akati kisoka kati omwali bwe yino kugamba nti okusitula amaloboozi nga abantu baleeta azikari bid'a kati yawo kinenchenne ngunya kubanga kumulembe gwa nabii kyaliwo kyaliwo ate nga yenkola ati hadisi elimu bukhari runana ana mwimu akati oto omwali munachogira atachogira ati wa hadisi kino kandi wo busiramu bo babulagawa Allah we gamba kati shobola bandi bisere bisinganze fetubira mukamuli no gamba achogedde bwanga achogedde bwanga atadde ko neshirala no gamba nacho nachogira akati tuzza yondo za kirishe tusoso kulembeza omwalimono obo muntu ayogira ebigambo mu ddiini nga tonna buukira tonna yanguiriza ku kintu soko kyetoloole fa'lam annahu la ilaha illa Allah kyekiddako okugamba kitegeeza al-ilm qabla al-qawl wal-amal kama katuna kuleta istighfaru nebirala soko bedengo ina ili mu kucho kachitaba kati Allah atugamba nti soko manye الجنة ثلاث مرات ومونتو بغامبا زكرين ونغامبا انت نسألك الجنة ونعوذ بك من النار كتي اديسي غامبا من سأل الله الجنة ومونتو بغسوا الله الجنة ثلاث مرات يميلون دي ست قالت الجنة الجنة غامبا الله اللهم ادخلوا الجنة يا الله مونتو يوم ينجز الجنة aishiddako wa man istajara minan nar omuntu bogamba nti ya Allah a'udhu bika minan nar nkwesa ambiyo muliro thalatha marrat mirundi esatu qalat an-nar omuliro kugamba Allahumma ajirhu minan nar mungu musajjuru munesambi omuliro tabuyingira hadithun intufu elimu tidimi enkumi bibi bitano sanfu mubi akati
oli na agamba nti eche kigambe echo omuntu akyogera agisolewe akyogere nga asamba kapira Oba shekhe bantu makuru ge batamani ndale zineunya asalu kaljannata wa na'udhu bika minan nar nkusabe jana ay Allah wa a'udhu bika minan nar ejana wa majinga bantu mungu mulete mujana nomile kugamba bantu mungu yotomuleta jendi akati odo kya gamba atakati kugamba bidya wakati ya unzimu neumunyisa kale kwa hizu kati wa ino hadisa ya Salmani limobu nafu ni hati inga yugwa gamba ya ndoza Ali bamiita Zaid ibn Ali alijuadani ndoza basi la bideli nyari abala bamu nafu ya ni hati basingo unji bamu soha hanga timili kati kaya yu hadisi tujireke kati tusome hadisi entufu ezitaliko buzibu ezili waweruwe yu hadithi soka tujirabia soka tujirabia ndi alisikari zile tibamuru watu ba kumulemi kwa nabichari ila ba kuchari huo yu kubili ya bademu okusabe jana umuntu kwa usabe jana mirundi sato jana gamba katona mulete uwe bali nyo elimunti ya umuntu wa uwe kingiza katona no mulido gamba katonda mnekingizi tumaita kati mlimo bano baba kadafi bagamba ashhadu la ilaha illa allah astaghfirullah tayib katugende ku istighfar hadithi elimu bukhari kakaga bisatu mumsaw kakaga bisatu mumsaw mumsaw mukaga 70 msaw hadithi elimu bukhari ya abu huraira sami'tu rasul sallama yaqul nabiy agamba wallahi Baraira Mungu inni inze Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam astaghfirullah nestaghfiru za Allah wa atubu ilayhi yani sabana Allah abelenga ajiramu ajiramu asonywa fil yawmi urunaku rumubweruti akthara min 70 marra Allah emirunde jisukensa oy nabi wakatona ya gamba استغفر الله واتوب اليه استغفر الله واتوب اليه ونكو ميروندي سكنساو yeah. اكاتا تيغوندي نيونو اخوز استغفار ورونكو ميروندي اتا اوغلو نيوكويتولو ليتينو غاكيرونجي كغاما سوكو مالوكو شيتو اوكوكيتي غيريزا ابافي والو حديثه زباكينغا حديثه نو kati baba ulama aba hadithi bo tete kugamba kibakola ye abamanyi tiko hadisi zino zimanyi chava gamba muno wali hadisi ya Salmani gamba bwete ni bwete kata oyinjo kupanga elimu bafu nabe ndanga tatakugamba elimu bafu ninga nalabanga ya Njabir kugamba aina ndalege no ji nga nyinje ndala izizikawa natatwala nakugamba byo kubanga chimanyo li ali kati nabiye yestagafuruza olunako emirundi gisuka musanvu ngagamba astaghfirullah wa atubu ilay kati oli wabacho bidde baada swala kamba wabacho gede baada swala ngagamba ichuchu olaba muntu bamugamba okuleta azkari badal hajj ni ati okuleta azkari baada swala baada swala wakati olu hadithi ndala ni eri mutwe nabiye sas hadisi ya thauban Halithi ya thawubani ya gamba nti. Kana sallallahu alayhi wa sallam. Yaliomba kawa katona. Ebanga yonna. Idhan sarafa min salati. Muyamara angu kusara. Istaghfara Allah thalatha. Ya gamba anga astaghfirullah. Thumma kal. Urufanyumarwe istighfari satu na gamba yigamba yinu wa manga. Allahumma anta salam. Wa minka salam. Tabarakta ya dhajjalari wal ikram. Kakati eche chigambo hadithi ya muslim ya thawban ni hato usango mwalimu ngagamba ebyo byemwogera vanyuma ro swala bidya ataye nasituka aina gamba twagala sende za mazi kakati no mwa bora na gamba saba Allah akidze swala Allahumma kakati no gamba bi
Nenga eri enajikirize jajigani. Eri hadisi ntufu ya Thawbani eri muslimu. Mm. Fakti ngenda kujino onyewano. Nenga Nabi sallama ichimuangiru wako. Kana idha ansarafa min salati. Buyamala angu kusura salamu. Ya gamba anga astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Thumma kala ulvanyuma na gamba. Allahumma anta salamu wa minka salamu. Tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Uli nasituka na gamba kule jebio bidia. Mugamba kwa yenyini ya bidi au wa. Allah. Anti shaka jagaba. Uti nabi ya biogera. Nata biogera ila mulu watu. Okay. Ya biogera mkasisi. Kakati atiba nububa babite gira batia. Basahaba bayi. Ndewezi liya stukanga. Haba basahaba binibigamu kwa nabi ya biogera. Buba babite batia. Kuba kubanga kwa nabi ya biogera. Ya biogera ila mudobo. Anasaga. Aha. Anasaga mbanti. كان صلى الله عليه وسلم إذا انصرف من صلاته قال اشتغيزا تبيالي بياكاما إلا نبيا بيوكينا بنانغا بادابا كباس إنغا بيالي بياكاما تبيالي وليكي تبيالي بدوينغا بابي دابا كاتو واتوى تغامبو إشنو نتشو باشتنا نياني بغامبو واتشو بغامبو بيوكينا بيغامو بيبيدي بيوكا حبيبتان للرحمن مungu atyaba abyagala nnyo خفيفتان على اللسان بيانغو بيوكو غيرا كولدمي بيانغو بيدي ايزي اوكيتا كولدمي ناي ثقيلتان في الميزان بيزتو نيو كوميزان يوم وانا دامو غابينا امبيلام بيتيف نابيناغامبا بيغامبو شي سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم bibi bakada fi bogera kada denno fi shekhe famasalida mutara tarawi yaze chisenge chikuru wakati wabamara erake bibi yazikari je baso chikuru nyo subhanallah bihamdi subhanallah alazim eje chigambo chinene ate allah chagala nyo ate chizito yemirimu je mirunji ate nga changu chakogera ku rulimi subhanallah abantu bana abasira mukanga bapia azikali ezo nazitegera batia bano babira nga tubazile simu lwatu chinse mtenye nche wonya nche wonya ebigambe ebyo nze nali ndi muto ndi muto dadadara ningenda ntebe rwandi school ewaji basanga naye nasimira yo just p1 ne p2 then oluvanyuma pifiri nengendi katwe no. Na ye, na vwe wa masanga. Nga amanyaga mungu, chenda mwenda angalina. Okuva kuya Allah paka kusaburu. Paka kusaburu. Na vwe wa masanga. Nga suratu yasini njidina mutwe. Na vwe wa masanga. Ayatul kursi na zibjibu. Mulu kuzi na ye. Ni inge yudu habiso mwa vanyuma wa ulisora. Nye nabikuata mwiki sibili. Ila ebintu ndwe bibi nakuati te waji masanga mungu wa msasiri ya fwa. Nebo nzu kusechi lombi soma. Mumutwe. Mumutwe. Kakati nye neunya. Kati wanuwa nwa wana wafuwa nwa wanuwa betu za de. Asikari wanazi te gira batia. Aida shek te wazimanyo. Gamba. Abadu bano msajja na asidamuka. Msajja mkulu na jana asidamuka. Mamoroku sana atu na mnuzi wati. Nye wana wasaji wakulu watu ya ambieko. Nomu saji yaka sinamuka. Na ati gira di subhanallah. Bihamdi. Subhanallah. Lazim. Wana kati yaku kayimba. Kayimba. Sicho tegezo kwa. Kugamba mulimu ebi ntu ebi kabi ya maziga. Ngomuntu wa awala mpa. Nukube nkukula hadise zili mbukhari. Kati kati njogete kuchegu ndiye chuka. Mkuu hadise no. Fakite chinkuteko nyo. Nyo hadise kazi no. Hadithi. Hadithi. Yogira kumanja gamu ungu. Echenda mu mwenda. Man ahsaha. Man ahsaha dakhala janna. Allah. Abalunja watulaba sheikh nga wacha anonya hadithi.
Adhikari zino zetuleta mutarawiya. Adhikari zetuleta uruvanyuma ruswala. Nunji era okubiriziwa okubanti ozileta. Weba omazoku sala subuhiyo. Ashadu an la ilaha illa Allah. Astaghfirullah. As'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun. Tuhibbu al'afwa fa'afu anna. Eyo dhikiri eletewa uluvanyuma ruswala noga toko na adhikari zetukola chi zetuleta endara wakuba ene singa kola mwezi gwachi wa Ramadhan mutara uya emizi kiteji mu uluvanyuma ruera kebiri baleta adhikari shekhi jatu gambie obulungi bwayo subhanallah wa bihamdihi subhanallah al-azim ato uluvanyuma ruera kanya nebadayo ashadu an la ilaha illallah astaghfirullah أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. شيخ حديث جفني. حديث جفني. إدي مبخاري. أيوة جرى كمان يجا الله. أيوة جرى كمان يجا الله. حديث إنكم مبيري. حديث إنكم مبيري. إنكم مبيري. رسانفو. رسانفو. أسات مكاك. أسات مكاك. أبي رسانفو أسات مكاك. حديث أبي هريرة. إدي مبخاري. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. إن لله مازما الله يواوى قرو تسعة وتسعين اسما أينا من يتشيندا ممويندا مئة إلا واحدة بمن يتشكومي غجيك دي نريم تشيندا ممويندا يتشكونا مبيوننا من أحصاها أقواتا من يغو ممتوي داخل الجنة ممو أغنى كمو الجنة أكاتي أولي أمازوك سالي سالة ناسوما من يغو ممتوي أهينو مغامبا أنت الله يغنى مينجزو مليرو Hakati chububu obo utegera. Ate olaba nti chikubyo wala. Okati nze chensi sate. Onti agamanya mu mwaga kwata mulibana. Twaga kwata tulibana bato. Era kwe gamba I'm proud kwecho. Era kwe gamba omusajjo oyo nga ali mukabuli kati aje masanga Mungu amusasire jalimu. Kati oyo yatukwa samanya ako ate ye Mungu ayizo muboneleza. In fact naliko mitimbagano jino je ba social media ko mwalimu agamba ni mtu yabone gande bono wawa. Yagamba nti Allah tagenda kuvunana abasoma maulidi. Nti lwaki musalide nabbi Allah tagenda kubavunana lwaki basalide swala mu jama Allah tagenda kubavunana olokuba nti basomye Qur'an era Allah tagenda kubavunana nti bambadde nkofira na makanzu ya Allah tagenda kubavunana lwaki balisa abantu emmere ku lunaku ne Allah agenda kubabuuza lwaki musalide nabbi ku lunaku olwo wakati nogamba Akati oluvanyuma ebigamba ebitabo bya gamba byalina nze awo natandika okufuda nga nfuna kweshoni baka kubyo konze chibulamu akati awo chibulamu kugamba nabbi akugambye nti Allah ina amanya kyenda mu mwenda man ahsaha omuntu akakwata mu mutwe dakhala aljanna Mungu amuingize janna abana bamaze kusala subuhi ne babeda muzina bagama ati asma Allahu alhusna wallahu alladhi la ilaha illa hu arrahman arrahim ngamanyi mpaka kusobu akati abanyago bitwaga tukasomye mu jamaa Mungu agenda kutuingiza muri ngate nabi agaga man ahsa habuga kwata mtu we Mungu akuingize janna nze nalitwa nali muumura nengena mu bus basi tugamba twaingira mba na Uganda basi to bisi twaingira mu group zali nga satu z'abantu mu bus kakati fyo tugenda mu bus nenga group emu nge netu gabachi tetya Group ye fulanti yugamba bonna bali mugundi mu basi basi babwe ni atenga ne mu group mu bamaseka bali banji ni kati bano babantu babiri ne babedanga bibi bamaseka ne batandika okubiranga basomesa okuva Madina mpaka Makka which is not bad CCB ne ato chusako Nzoka diya sika seganga ni wali, nesika gundi wali, zika asumese kuda chika, wesi nuli asumese kuda. Okay, no problem. Nota chefu nza. Ane ya, tichenye kate mucho.
oruva nyuma ningandika nabi kibagenda okukola kakati nti omuntu omala okwambala hirami echani badde kisoso wazibwe nnyo atadbia rabbaika allahumma rabbaika akati ningati haka nabi kandi kibagenda okuzileta kati uli nakwata kwata kazinda musalafu ngabwa bwaisha tadbia bwajileta then bali ne baddamu ono najileta bali ne baddamu oluvanyuma nempita omukubo emugamba jangu fakitali musomesa nako ene mugamba nti bonna abamanyi bakye gattako nti talibia omuntu ajileta yekka so si muntu kubera nga adumira si talqini aha muntu twadumira twadumira uliaddemu ne mugamba nti mwe mugamba muri kusunna ate yono muganda bamukoze bidia na ganti aba na bahaji bana betulese tibasobola da talibia kujimala yiyo Gatibaina abayambi yeko. Kakati fe chetukola. Fe tujogera. Nabone baddamu. Tujogera ne baddamu. Betu nasirika bale bajja kusirika. Kati ne mugamba kati tuli ku kigambo kimu. Eche chikoleddwa bidia abasi bidia. Aga ni mutufu bidia. Ne mugamba okay. Kakati bidia eyo. Mukafara. Omuntu obwo gikoze Mungu akuyingiza omuliro. Ne mirimu jojo nda jifa. Nasirika. Nemugamba ni wali obidi enoni. Na ngamba nti ehuwa konze ngeno. Ngacho yogedde. Bano tabamanyi talibia ataka ti basomera nga bajiddam. Then nawe nofuno empera bano kubiranga bajize. Kati bidi anonji. Naka ndi achitofu bidi anonji. Nemugamba wali obidi enonji. Kwanga mtu ngamba kullu bidi abalala. Akati omusajja wamuteeka mukauli woti natunulira bwati ne mugamba nti kakati ebyo ngekyo kyokoze Chris ala dhalika umurun kafir bingi nnyo bifanagana bwebityo bibyo muyina okubeeranga mukyusamu nga muze Uganda ebera bidia kitufu nga bidia ninga nnungi ngerimu bulungi ninga mu kutufu nga bidia yakikola niyatenga kirungi Nafisenga abantu baba bachikoze ati bafuna mu bulungi kati ngecho kwanga badibona bali tanga azikali ne bidala bali bawalabu eranga basubira okubyogera mu lulimi kiki katika kanko yo hadithe fakti kamalo okujisomesa lwanyuma tujinonye ko ngogo wedi walu sahaba ndo bali bamuita ndo asirabide bali Muawiya ibn Hakam radiyallahu anhu yadi akasilamuka Obakali sahaba omulala yenna. Sahaba najja mu swala. Ninga nabbi yaina format. Walo mwalimu yajaudda chogira kawo nagamba bino azikali biki biki tawkifia. Kyenjagala okumutangaza mu mwalimu. Nabbi yajja nga agenda okusala. Nagamba basahaba bonna bali mu muzikiti. Nabagamba idha qala al-imam. Sami'a Allahu liman hamida. Fakulu rabbana walakal hamd. Senga imamu asaza bwagamba nti sami Allahu liman hamida nga atama avaku mavivi adeku etidar fakulu mwe abasaje mabega wa imamu bedenga mugamba mutya rabbana walakal hamd bonna bachitegera kati to sahaba yali yakasilamuka najja na asala nabbi nagamba sami Allahu liman hamida avayo what bonane bagamba rabbana walakal hamdu nuno saba nina achogira ne yagenda okulabanga wali wate bya byetagisa aina feeling is endala nagamba nti hamdan kathiran mubarakan fi mil as-samawati wa mil al-ard wa mil ma shi'ta min shay'in ba'da nabbi si achimigiriza Oluvanyuma nabbi agenda okutama n'alindamu. Omusajja amala ebigambo. N'amala ebigambo ebyo nabi byayongeramu. Bidya. Kubanga nabbi yagamba. Sallu kama raaitumuna usalli. Ate amugamba idha qala al-imamu faqu. Sami Allahu liman hamida faqulu rabbana walakal hamdu. Nakomeka. Na yakomeka. Nakyogera kulake eyokubiri, eyokusatu, eyokuna. Then esola bwe yagwa. Nabina na situka na gamba manili mutakallim
ani ayogedde ebigambo ebyongedde ku kigambo rabbana walakal hamd kyennabagamba ani ayongeddeko saba nagamba nti obwa nabaki lwaki neetumiikiriza nagamba nti naasirika naddamu nagamba malini mutakallim ani ayogedde ekigambo ekyo saba nagamba nibwe naasirika era nabbi ajja kukolaki ajja kuntegeera mungu ajja mugamba kyava agamba ana ya rasulallah yinza nkyogedde nagamba nti ekigambo kyoyogedde kya muggundu Allah asindise malayika bbiri okusitula empeera z'ofunye mu kigambo ekyo basaba ne bagamba ya rasulallah tukoze tutya ffe naffe okukyogera nagamba mugendo y'omuwalimu abasomese ne bafukamira omuwalimu n'abasomesa ekigambo ekyo ekigambo ekyo bw'okyogera ofuna empeera empitirivu ekigambo ekyo kyava ku sahaba hata ana nafe tukyogera naye nga nabbi si yakitugamba naye ate omu n'ekyo nabbi agamba saluka bara aitumuni kati ono omwalimu agamba nti ne azikari tawukifiya ani yakugamba azikari tawukifiya akati nga bw'okuba akalambuka hadisi kaginoonyiwa hadisi kaginoonyi bwe bulungi bwa sheikh kyetwagambye nti omwalimu nga tonnayogera mu soka weetegereze soka ogikuŋŋaanye tundeeno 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 Allah leero sheikh bannange simanyi oba bunyumidde nga nange bwannyumidde kwongera kubategeeza abakazuukuka okulya ddaaku ogenda kulya mugaati mugaati gwe gwantake kiba kirungi sigako ka prestige kaffe kano kasiyaji akalungi kawooma ate kalimu ebirungo eby'enjawulo kalimu vitamins ez'enjawulo ezisobola okuyamba omubiri gwo ate bakama baffe batukola bulungi baleetera ddala okusinziira munnange ku nfuna y'omuntu kuba tuyina gramuzi 2.5 ezitandikirwako tuyina gramuzi 5 ezidirira tuyina ne kiro ate tuyina n'ebisukkakaawo kiro 5 kiro 2 okusinziira gw'obuzito bwo bw'ojja n'ogamba nti kati nze njagala kiro kiro jja gisangawo mu dduuka nti nti nze njagala kiro 2 ng'okuba essimu ku kyapa General Enterprises bajja kukolako bulungi sinakinti bayinza n'obbikusanza w'oli be bannaffe abakyapa eyakazuukuka nga ddako ogirabe enaatera okuggwako tugamba kwata ekibiriiti kyaffe kya soliu okume bulungi esigiri okume bulungi akagaasi ojja kuteekako nodozi zino dakiika 5 dakiika 3-5 ojja kuba omaze okujjiisa ddakuyo ddaku ereme kuyitako sebo sheikh hadisi yino kikulu hadisi eri mu Bukhari zonna Bukhari leero tuwandise mungi Bukhari 7-9 lusanvu 9-9 oba hadisi 8 ng'oggyeekoemu hadithi ya Rifa ibn Rafi az-Zuraqi qal kunna yawman qala lunaku lumu nusalli wara annabi sallallahu alaihi wasallam nga tusala mabega wanda sallallahu alaihi wasallam falamma rafa'a ra'sa nabbi yamala okuva ku ruku nagamba rafa'a min ar-rak'ati al-ula falamma rafa'a min ar-rak'a yafaq mavivi na kutamu ruku kanagamba sami allahu liman hamida qala ar-rajul wara'ahu omu kwa sahaba bali mabega chava gamba rabbana walakal hamd kati agenda kukola bidii nagamba hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi falamma sarafa islamu yagwa qala nabbi nagamba manil mutakallim ani ayongedde ku kigambo rabbana walakal hamd qala ana sahaba nagamba nze nkyogedde qala ra'aytu ndabye bid'atan wa 30 malakan mungu alese malaika zende badde njogedde nto mungu alese malaika ezili mu 3 plus yabutadirunaha nga baagala batwala sawaabu batwala ebibetika ekibbozi kyempeera ekyo kyofunye ayyuhum yaktubuha awala baani anaawandiika ezo empeera z'ofunye ate mu liwaaya endala eya Dawuda ate yakigaziya agamba nti
kunna yawman nusalli wara rasulillah sallallahu alaihi wasallam tuwaye saliba yoga wan nabbi falamma rafa'a rasulullah sallallahu ra'sahu min ar-ruku nabbi yabamu kumavivi nokutamu kuka nga okwiranga asituka قال سمع الله لمن حمده قال الرجل وراء رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه فلما انصرف اسلاب يقوى نبي صلى الله عليه وسلم يا جماعه من المتكلم بها انفا انا يبدي جامبو تشي فقال الرجل انا يا رسول الله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقد رأيت بضعة وثلاثين ملكا يمتدلونها أيهم يكتبها أول حكتي تشتوى قدمو وبابا إلانا بالصحابة بعد بانا ودوه بيقامبه بلونج بيسبرو نوكو غيروا موندا مصورة آتي واتيه بيقامبه بلونج بيسبرو كو غيروا الوانجمال الصورة chofora ba zirumu na ino mwali mune mugamba ne ne echo chiyogedde ngasi chao si chao tichiri mufiqi twaye tudu muzikiti na gamba anti banange mwe basajja bakulu kino mukegendereze basajja bakulu mukegendereze no gamba chichiruwa tumeumba mugendo kusala esola ya mwefa wa chintu echi belango gamba usalli farada salati dhuhuri imam oba maamuma sura ibibide makulete ni ya mruwatu makulete ni ya mruwatu ni mugamba anti si ya nyoku gena mbya bidi yaba chine chenye la kubuza chigambo chimu esora etandika di ele kumati nini ina chidamu na gamba tufutata hussola bitakbir watukutata mu bitasili tesora etandika na takbira tulihira kasoga Allahu akbar moyingi de musala ate sore ko mekerezibwa ngamba assalamu alaykum wa rahmatullah ya ni mugamba anti okay eswala okutandika okujibalanga tulese takbira ate ke twacho bale swala omuntu ebigambo byayogera tanda kujingiramu Allah tanda bakujiyingiramu ate omubala omazo jiramu ate ojiramu de ne mugamba ne kyeshara wasoma ko shurutu swala naga shurutu swala zimanyi nenga omaindi shurutu swala mulimo istikbaru lokebula satrul awrat ye mulimo ne niya ebidi shurutu swala bikolewa munda muswala obabini wa swala twabwiru wasola nimugade kati situko ilenge kigamo kiyogedde okisazamu esola yo muntu tefa bwabiranga alise ni yapata nda kuyingira musola jitu wayingira musola jitte ngabaze gamat Allahu akbar naleta na waitu sekai uze yo ngabichale njinga just kwe gamba anti abawali mbapa pa kwe gamba ekigambo kyayogedde tamanyi nali kusomero tusigaze de chikasatu shekhe zai okay nali kusomela nga achali kabo wa islamic kakati nga tuli ne mbeera eyo kulaba bana abana bajjo kusoma nga tamanya azikali ezo ne ayatul kursi ne bilala kati kati kali ko ayatul kursi nabi sallallahu alaihi wasallam man qaraa ayata kursi dubura kulli salati maktuba lam yamna'uha min dukhulil janna ila al-maut omuntu bwasoma ayatul kursi oluvannyuma lw'essola ya subuhi dhuhuri asri magharibi ne isha tewali kimugaana kuyingira jjana okujja kufa kitegeeza bwaba afudde bwa muyingize jjana netugamba lwaki abaana bano tebabisoma mulwatu abatamanyi babiyigi oluvannyuma abaana bagamba nti seeko tukoledde wete tubimanyi ne kati tubigize eki tugana big kati tubiyize oluvannyuma lw'okubeera nti bamaze okubiyiga omwali munajja n'agamba nti tamukola bidi ya muzikiti. Allah. Tamudamu kubisomee. Nakati that at the end nemuyita. Nemugamba ati anedda. Ba not wagala babiyige. Ategu wabiyiga. Kati babeerewo. Fenafu tubiyogere nabo babiyogere babiyige. Bana amala okubiyiga. Bana bisomanga nga bali okamu. Bali mu bufumbo. Bali makaga. Akati umwana nasuka na gamba ati seko tukole ndio kubanga fiki tupaite tubimanyi kati chie chufiki
Sheikh lero ompome de ulala nensaba Allah atongera akadde atida tujja kuba tuyongera okugwa okuganyurwa musebo Sheikh. Naam. Badde nsaba seconds asatu osibulaba lunja abatulaba. Abatulaba bayoza yoza omwezi guno gwa Ramadhan. Olinsonga nti basahaba basabanga Allah okumala emyezi mukaga. Allah batuse ku Ramadhan. Webamala okusiba Ramadhan. Ne basala idi. Ne baddamu ne basaba Allah akkirize Ramadhan. Nga bamusaba okumala emyezi mukaga. Kitegeeza obulamu bwabwe bwali Ramadhan. Mufuule Ramadhan nga yakitiibwa gye muli. Temugizanyiramu n'okukiriza okukola azikale ekiseera kyonna. Alhamdulillah. Saba Allah omulungi atusinkanyiza ekiro ky'olwaleero kuddaku y'olwaleero. Ate era Allah musaba addemu atusinkanye ne Sheikh tweyongere okumuganyulwamu kuba nkakasa ebigambo by'ebirwaleero bibadde birungi ddala ate bibadde birungi nga bya mugaso nga bya makulu. Saba abalungi okwongera okubajjukiza bannaffe abacapa General Enterprises abasangibwa mu kikubo edduuka namba 3. Abateekamu ensimbi, abateekamu amaanyi programu eno esobole okutuukako eyaddaako. Bawagire programu nga zino ezaddaawa ojja kuba oziwagidde. Bawagire kuba ojja kuba owagidde munno, ojja kuba owagidde muganda wo. Ate muganda wo buli lw'omusitula mu mbeera emu oba endala okusitula kuno kw'omusitudde ayeteera naawe kumala ne kudda gy'oli. Bannaffe batukolera ebintu bino bye tulaba wano maaso, Rinsani, Prestige, Kasuku, Tiri, neno dozi zaffe eza nnala. Daku yadda asigadde dakiika ntono, boteeka nnala zizino mu mazzi, nkakasa ojja kulya ddaako nga ne dakiika zino entono ezisigaddeyo tezinnagwayo. Nsaba Allah omulungi atusinkanyize ekiro ky'olwaleero, addemu atusinkanye ekiro ekirala ku Delta TV. Tukole. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dako kudota TV ya kutusi wako. Uchapa General Enterprises mchukubo Kurafiki Building eduka namba 3. Haba kutusako Prestige Margarine, Nala Instant Noodles, Lanzo Bathing Soap, Omsawen Susuzabo Makago, Jama Soap, Sabuni Wechitore, Asingen Sanji Zino, Toast Detergent, Sabuni Wabunga Yoza na Atukuliza Umuruza Rumuru Ka, Hatena Rekaka Uwaka Runji Mungwezo, Hulunakuruo Na, Rinsine Oil Buto Yeka, Gwalino Kukozi Sokufumbe Vyo Kulia Vyo Na, Anti Tarimu Masavu Gadetamu Gejo, Kasuku Tiri, Chapa Mandashi, Chapa Glycerin, Tipi ya Neptune, Nechibili Ticha Solio.